Bwetogera ku mupiira muzannyo ogwagalwa abangi era nga buli omu alina engeri gy'alagamu obuwagizi bwe. Mu ggwanga lya Egypt, abawagizi okuva mu mawanga ag'enjawulo buli omu alaga obuwagizi bwe mu mbeera yonna era nga bw'oba obalabye tolemwa kwewuunya. Bangi ku bano basazeewo okukyusa endabika yaabwe nga mu nnyambala abasinga basazeewo okwambala engoye ezooleka langi z'amawanga gaabwe n'abandi okwambala bendera z'ensi zaabwe. Nga bw'eri enkola ya bannayuganda ne mu ggwanga lya Misiri tebakyusizza nga bano emijoozi amazina n'okufuuwa vuvuzera tebaabireka wano wakati mu kulaga essanyu n'okulaga obuwagizi eri ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes. Ng'oggyeko ennyambala okwesiiga langi mu maaso nako kulabiddwa mu bawagizi nga n'abamu basazeewo okwambala enviiri eza langi ez'enjawulo n'okwekubya ebifaananyi ebimanyiddwa nga selfie. Okukuba embuutu n'okuzina amazina okuva mu bawagizi b'amawanga ag'enjawulo by'ebimu ku byeyolekedde mu mpaka zino so nga n'ebyokwerinda biri gguluggulu okulaba nga tewali kabi konna katuuka ku basambi wadde abawagizi. Farida Nakayiza, BBS Telefina, Gambuze.